bamuwebwa nangwe muwenga buwa owadde ente zompadde ki kubanga ndi munno tebampadde omukisa nange wandigende nno naye embuzi namayumba etofaayo bwempasa njakuyita naawe ogabe ente basebo ne bajjabo kugamba nti mukama yebasibwe kitegeeza nti ovudde mu biniyo kitegeeza nti omwebasiza kukolera nga toyinza omusasula mukaseera komwezi gw'omukaaga obuga omusanvu twamanya nti omuka bwe tussa omwezi mulamba twali asobola kugusasula abasinga obunyi bandifiridde mu nnaku bbiri kubanga twalia namusaala kusasulira okisijeni omulungi ddala gwoteeka okussa ate ngoyo omulungi tatuukana na mutindo gwa mukama gwatuwa kale tumukubira engalo ez'amaanyi mukama atukuumi sigenda kwogera nnyo nsanyuse nnyo bwemansanyuse nnyo okwogera kitono mwebale baana bange mwebale kukola katonda kyayagala basinirira engero 16 engero 18 okuva ku lunyiriri engero 18 Proverbs chapter 16 okuva ku lunyiriri 16 16 lugamba nti ekirabo ky'omuntu kimusebuliza era kimutuusa mu maaso g'abakabaka era olusungu lugamba nti a man's gift makes room for him and brings him before great twabamanya lwakirabo kyammwe ogyeko okubasoma nti mwalokoka okulokoka kirabo buli muntu katona kiyamutegekera naye ate ekirabo kyo kyekikwandula kino ekyobulokozi kijja tuyigisa obwakabaka bwa katonda okoze bulungi kyemune bagamba nti engero 18 kubanga olwabiri mu ebbiri erugamba nti who finds a wife finds a good thing and obtains favor before the Lord. Alaba omukazi alaba kirungi era afuna okuganja mu maaso ga Mukama. So mwami Saaka ofuna okuganja mu maaso ga Mukama. Katubanga ekirabo kyo kibadde kishayira engalo lino nga Katonda omuyita bbali. Manya akaana akazizza emisango ewaka. Kalinengeri yekawira ne mumirima awo nekakola yemirimu gibatakagambye tikasobola kuyita dairekiti masogera taata ne maama kati ogenda kujja butereevuko nomulongo ya Mukama neerena na buli kyomu n'asaba Katonda ajja kiwulira kubanga mufunye feva mu maaso ge twagala kubasabira mukisa munyweze ekirabo kyammwe nga bayibuli begambye nti ekirabo ky'omuntu kibesabiriza tulidde abaana bangi abawa obukulizi obakwatako kati ekirabo kyo si kyakugwawo kubanga byomukutteko nabobeera kati nebakwatako ate musobola okusala olimugantia kati tukyayimba kubikolo tetutayiba bantu bonna tuyigiriza buyigiriza abagenda okuyimba so ekigambo kya katonda kiba kiramu kiba kituufu ekirabo ky'omuntu kimusekuliza baagalisa obufumu bulungi nze nesuze mu makula wawaddeyente tulina ekigalo kyaffe namayumbaawo olaba mwagala nte yennyini weeri mujje mulonde mu kyemwagala bamunaaba mwagala kashi ajja mu nte awo mujja mu ofisi temugenda namayumba choice yammwe naye tubagaliza okuzaala ekitiibwa mubasembera enamayumba wala enteka bagirone ewaffe bagamba nti egindi wala ngatenenteeyo bane mugole emikono tubasabire wamu omukisa wadde twabasabire lwomukisa netubongera katonda bayibuli ne Isaaka ne Yakobo kino kyoyagala era kyosanukira tebakikoze lwakubanga bagagga
bachikoze wa kulanga wakutia wakusame chiti ya kwa chabachikoze wa kulanga baga dekwe na kwa baba kwa wategele mene baga dekwanga barabu kufumashu chikoro wa chabutu kufu chabutu kilifu mpela ya utu kilifu mpela mkono kubu kama mpela mpela ya utu kilifu yonge ukwasa misa okufu wale sanu yonge nyonyo okaziye sabo zabe batwe kubana babana babana babu 4 generations omutune wanyuka mbakutema na mkono wange omukono mulunzi ate omukono era gwira sente mbalangirirako obulunzi mbalangirirako obugagga mbalangirirako enjiri olwaliwo mubulidde enjiri mu ngeri y'okukola ekitufu maaso ga mukama buli kimukola kibulirenga enjiri mubadde inspiration mulubirebirye kati mubere multiple inspiration eri abangi mulinnya lyesu mukama awobulamu bayagaza amina amina fenna tuminyisenti amina.